lero wenyenda. Oba fuluma fuluma. Kuma ate tonsindika ngenda kwetwala. Tomanyira genda ogenda. Ngenda naye tononya. Gwaze kunonya gwe. Ojja kunonya. Nebonobo fota siri kunonya. Nebonobo fota sikuddi. Mama gwe ojja kunzirira. Sijja kuddi. Ojja kunzirira gwe. Tononya. Nkutidde. Ngenda naye tononya. Gwe kankubulire mu gwe. Nkumaze. Ana mu kitwe ekyo kyolina. Nawe genda nawe. Naye maki. Ani gwomanyira. Ani wabula tambula onvire. Njagenda naye sigwa ino ku. Tambula onvire. Genda. Olaba guno mugunwa. Olaba mugwisi wange. Mulaba nawe. Awe mutuuse. Wata. Mukaka mbulireko. Tolina byonna. Njagala nkubule kutambula onvire. Munywanyi. Tambula onvire. Linda ko. Desagalodde. Tamogera mu jonna mwe. Sagalo no. Nei. Temusukulumya maloboozi. Yantama. Tukakane sisobola kukakana. Nabingowa. Mukasitegera omusajja ono alina ebisa by'ono omusajja gwe mulaba. Yes, buli omusajja nage nkukoni. Munywanyi soko okuliriza Tubategedde mwenna mulina empisa embi. Mukakane buli muntu avumiremu. Agambye olina. Togiddamu nnyabo. Ono mwami wo gweyita omugunju. Osazeewo. Wegenda. Nguwonye. Muleme kuleekanya. Webale kumuwona genda. Genda oba ogenda. Omuntu bw'aba akooye n'agamba nti agenda. Akumuleka n'agenda. Kwatira mu nnyumba. Bannange mutumazeeko kubanga tunoonya ki ekimwesibiriza wano ng'ate muyomba buyombi. Nange sikiraba. Bw'aba agenda muleka n'agenda. N'awummulamu. Omuntu awummulamu ofunako liseesi. nawe genda owummulemu. Owummulako nayo tuleekaanira obuleekanyizi. Okuva ku makya leero ne muleekaana. Chai tanaba kujja. Atanaba. Mbadde nga obangu teleko ku mudalasini. Iya, ogo kalina wakadalasini. Ewe kali. Habala kategeko nga sinaba genda kukola. Katika kagira gachamuka katamu katekemu kasobola okunoga obulungi. Kale. Kale. Kateke kokko. Kale. Naye uli utye. Bulungi. Oli uke. Nze mbadde mbuuza. Ekyo nalya siike oba nfumbira fumbi. No katoba kola bwoti. Lisalemu wakati. Likube oliyawuzemu wakati. Ekitundu ekimu kifumbe, ekitundu ekimu kisiike. Olaba oti. Akankole ekyo ngenda kola ekyo. Okay. Naye oli otya. Bulungi. Oli fine. Ndi fine. Toyina buzibu. Okay. Kale mukwano. Kale nkulinze kamale nange okunabako. Then ate ndoza ngene ku mulimu nga kachai kawedde. Kale dia. Wenda baye magi obono mulala. Yeye. No. Kyogamba yalayira okulayira kwonna nti tali muddira ng'agenda kudda. Eyo bigambo by'abakazi. Namanya nzeera okuva baddangira bwenti n'angamba naye bannanga abakazi tetuli ba. Okimanyi nti ali mu kufumba. Mama nyebo. N'akadinda yamusiikidde nadda. Layira wallahi. Kirabika olunaku olwo lwe yagenda. Teyatuuka gye yali agamba agenda. Yakoma wali n'akoma. Naye omanyi kye tuba tukola. Atubuulire kiki ekyabaawo. Kiki ekyali kibayombya. Bw'amala otubuulira, atubuulira ate nakyo ekibayambye. Okuddingana kubanga. Kulata nno kyogedde kituufu. Kazi munnange. Kubanga naffe ku magezi ago. Magi. Wangi. Gyebaliko. Gyebali. Kale. Gyebali nnyabo. Kale se. Oli musanyufu Magi. Kyokalo wabadde munyiivu ejjo. Ffenna tukiraba. Hani? Wangi dia. Bano balaka bakwagala. Mungamba ki? Muwagala. Linjako Katonda. Manya kyagali wano. Kicho owulidde. Nanti kati mbuzaabuziddwa. Eggulo nawulidde omugwisiri n'omugwini. Kati mpulira Hani na Dia. Sibitegeera. Era gutobadde waneeno nga guno mugwisiri. Sweet. Nze nakwise mugwisiri. Nakwise ko mugonjo. Nedda kirabika kituufu. Omanyi omuntu aba n'amannya abiri. Ezzungu n'egganda. Kakati bano kuliko mugwisiri Hani. Ne muguuna. Ebigambo tetuyinza na bifulumya mu kamwa. Wangi. Nakwise koko mu miki omuki. Simanyi bagwogera.
tuli kukiwa mulindeko kiki bweke nyine ejjo wamugobye nomugoba n'omugamba atambula aveewo akuviire omukoye ekisiraani byonana n'obyogera naawe kenyini n'obyogera sirina kyenayogedde omutwe gubadde guzze gumu mwandigambye ekiguwa kituufu naye giri ene esatu wemba nagenze bansanze kyemugamba tuli bazibe b'amaaso ayombeddewa naffe tetunya nti oba wagenze gye wabadde olaga watuuse oba tewatuuse wakomye olina gye walaze yonna nagendako mugenda twogeza ulira mbuno swiiti mutubaleemu ku magezi bali tuli bantu bakulu omusajja gwe wasindisa nosindika kati akuba omutwe wansi ebigambo hani twabasemu bakono gwola nga temunnagenda mutuyambeko buyambi mutuwe ku magezi naffe tumanyikako dyo kike mukozesa bwe mutabukane mwawukana ne kabanguyiriza okudda tetulina kintu kyonna kyabaddewo tetulina kyetwakoze ffe sinabage tugende temubeera bazibu abadde nnyo ayidde tuyingire na benika yafe tunya kakyali tuyingidde ne binika yammwe mulindeeko musiibe bulungi bane mutuleke bane tuli bizi yono gwe basekudde jjo tuli bize tulina ebyokukola ne switi ne hani muli wano mutumalira obudde mufuna okubyokukola please gobeerawo owaka gobeerawo ngera mbeera waka gobeerawo gwe temumanyi ffe we tubeera mugende gye mubeera tuli baliraanywa bammwe ababaddewo mu kubayambako mu lutalo lwadde lugenda mu maaso lwaki mutulumba kummwe naffe ani yalumbye munne agenda kubazzako bwa bize simu abatulumbye tugenda kubaleka mubeere bize niffe kye tubaagalako kitono mmwe mutuwe ku magezi ge mukozesa otulinga n'amangu nga muyombye oluyombo olunene bwe lutyo kati magezi getuyinza okugawa mutuyambe buyambi wabula tugende mukulu kyayawola mulekerawo okulumbalumba abantu tetujja kudda nga muzeemu ofuuka naye nakwekwa okuyamba kwennabaga ebintu nga bikaaye bana ebintu bya bbeeyi nagenza otuuka sebo ng'ensawo y'amanda bagiŋŋamba emitwalo 9 oyina ne ssente esaawa zino okyagula n'ensawo y'amanda ate kati naakola kituli ku mizigo kyogamba osobola okugula enku olaba n'enku nazo zennyini za bbi anedda nze munnaye siyinza kugula nsawo kubuna obwavu era ngaera ne bampimirayo ageeza bakyatunda amanda ag'ebbiri maama nga lwaki tebagatunda sikkana akasana akaaka kuba buli kimu Nsibye mutya? bulungi osiibye oti Gwenga mbadde ndudde okulaba. mbeerayo munnange ewange Nga weekwese. Oli ofumbira musajja. nkole ki Mama. ng'onyumye Ondavira. tayinza butanyuma naawe kashali yanno kakunyumidde Simaze nyumanga buno buntu bwange buntu bwo nyuma mbadde zimanyi nti buntu bwo nyumanga ne kashali yakko kanyumidde. omanyi wabeera n'omuntu akutegeerera tayinza butanyuma kyoga gwamutegeerera naye amazima agamanyi naye nga ko okunyumanyumye leero tayinza butanyuma baba sente. nali nno nagakwata bulungi omanyi mbadde ndudde okukambala kati bwe yaŋŋambye mwazike naye ndaba nga kajja mmukolera kuba nti kawanvu ale nawe otambula bubi kati lengera olugoye lwange wolukuludde wansi naawe sooka olindeko alukuludde naye anyumye omulaba kamugjeyo buli kimu kyonna kyonna kyogamba olugoye luno olugoye ate kati kiki ono nze mutegeerera ate kati buliwate kati mba nkoze eki kiki ate era anyumye anyumisigamye nti tanyumye wamma sente era bwe yalunsabye sente nendaba nga obuwanvu kale lwakuba musingako obuwanvu naye nga muno wemuti twenkana nalwambalamu omulundi ogwo gumu olumu naye terwanyumira nga yomunyumidde enyuma gye lukunyumiddemu lutwalire eddala kuba nze terwanyumira nze nkubuulira amaze era nga agamba simwagaliza Manyi magi ngenda kuwa olugoye. Tosobola kubanga oli mukunnangira olw'okubanga wampaddemu olugoye lwobadde toyambala walumpadde nenyambalamu obwambazi nyambaddemu olunaku lumu olinga agamba nti mpanza nalwo omwaka mulamba olugoye lwo siina kyendukoze ngenda ddukuleetera lwabadde nalukyafu nalukutte nendwoza tolugololangako okuva lwewalugula ndukutte nendwoza nendugolola nendukubamu akapafyumu gotayina ngenda kukwata olugoye lwondukuwolekerawo okunnangira otwale
olulala obanga ow'omuntu w'ekintu omugambanga nti ŋŋenda kukulangira buli omu ŋŋenda kuba mugamba nti nakuwadde olugoye siina byenzikakkana nebadde saagala naddutwala waŋŋambye embundutwale anti okujja okwolako nakoze musango sirwagala sikyalwagala kyobamanyi n'akasana kangi akasana kangi nebulaka ojja kundeeta akasana kati olugoyeru ŋŋenda kugula olwange okitegedde ekintu ekyo toddangamu okunnangira toddangamu n'okumpa obugoyesikyayagala toddangamu okumpa nzikakkana biki obeera ogende ng'omukati nze wonjezikirizaonogenda nenkugira sikyayaga kaŋŋenda enkwata olugoye lwo ndujjemu ndukuleetere mukazi gwe nno n'abanaku tebayambika obalabye omuntu n'omwazika olugoye era mba nkwazisa toba lulwo nze kyova olaba nze saazika nze nkubulya era naluli yajja nga mpoleza mbuno taasaako kubulya obugatto bwo engeri gye twenkanya ekigere ne mmugamba munnange nzaawo situukawo okwogera ku obwogezi nti olugoye lumunyumidde bannaye mbadde nange olugoye nalutereka ebbanga kati kyagamba lufuuse lulwe ng'omuyambi binsobedde anti naawe olina nnyo ekisaasasese ekyekisiru nze kyova nze siyama nze nakoowa abanaku yingira osibyeto nene bulungi William osiibye oti mage wangi ndowooza sigenda kuyambibwa kibubuze kuyambibwa lwaki mba sikuyamba waliwo omuntu omulala alina okubeera mu ofiisi eno oba yayandinnyambi kuba kati gwe tujja kusobola William toze mu kifo kikyamu nze nanyini woofiisi eno ekulira abanoonya emirimu nga bagoza okunoonya emirimu nze njigaba wano magi weraba kaŋŋende William lutomaliriza kikuleese anti kyeŋŋamba gwe tojja kusobola kunnyamba nga lwaki sikuyamba nga mulimu gwange magi watandika ddi okukola mwene ofiisi natandika okukola nali naakava ewuwo ng'omaze okungoba era William nkwebaza webale kungoba kuba singa tewangoba sanditudde mu ofiisi eno ndowooza okitegeere sikuzeemu gwe wampa amaanyi agatandikawo ekyange nange era kati nga wonsanze wano yo ne ofiisi yange olwo abandagiridde wano bagaba emirimu kati ngasuubira nti nsobola osangawo omuntu ayinza okunnyamba era yenza le tonsanzeewo yenzi era emirimu tubadde tugaba ngaabulayo ekifo kya muntu omu kyekibadde kisigaddewo bagambe banoonya bamaneja ebe tunoonya bamaneja mpa omulimu oba togumba ogwaki oguba maneja William yagala kifo kya bamaneja kandayo ku mpapula zo oze n'empapula ono nyamba oba tonyamba anti mpa empapula William ndabe wentandikira okukuyamba William eno certificate yawe ya Makerere oba wandifunyeyo university endala gye weesibako n'oteesibako Makerere kuba William emyaka 3 gye namala naawe William nkumanyi toyina yadde akapapula ka nassali aka top class kebawo abaana nga babatikidde top class nako tokalina kati ne opapula walujje no certificate wagijjeewo wesoma Makerere esoma Makerere gye wagijja gye nagijje gye nasomera gye wasoma dinga matumaze kwawo kana taata mpa certificate yange eda William wasoma ddi William okimanyi naye oli musajja tewasoma naberanga naawe kola gwakupuuta ne muuma mukuguma kwange nga mumanyirira William wamanyira katawadoloza tonsange naye nga tonywerera ku mulimu gumu ova ku guno dda guno wava mu kupoota n'olyoka odda mu bwa bulooka bw'emmotoka neŋŋamba obakalawo n'awangaalawo naye nawo ne wakulema nova mu bulooka bw'amayumba nodda mu bundi mu kuyiriba kuganga gw'oli muyiribi wa mirimu ova ku guno dda guno kyobola tewafunanga
Magi emirimu gyokola gyole gyali tegitegeerekeka twagenda okwawukana ng'ogamba ogenda kweyunga kubaki kuba golodi kataata golodi taweranga golodi gwe mwatundanga taweranga onompa omulimu oba tompe eno certificate gyolese tebanga nayo Makerere tebakumanyi nakumanyi okimanyi tebamanyi gwe academic register siyinza ne William nkumanyi kati ogenda kumanaginga ki nga naye kenyini oneberanga naye walemerera okumanaginga nga mukyalawo kikyo omanye kale kuba manager mba certificate yange ngende njagala nkuyambi badde manager okimanyi ekuwa emirimu gye mbadde nkola gwabadde nga manager kati omanyi kuba aba manager kusinziira wano wozza okukola anti aba manager tebakola mirimu bamuwa omulimu najja n'amanaginga tewakoma kuntulugunyiza mufumbo oze ne ku mulimu gwange onsuule ondeke ng'onkomeredde leo sina kindi onzibe n'okunziba ate ngenda kukubba nkubbyeko gulaba nkubbi William nsomera bye byewakukukwamu taata Makerere subisome William soma nsomera wano erinnya lyange liri ye ate waliwo atamanyi kuwandiika linnya liri noliraba ndiraba ntyo we muntu oli nobudde ebyo byewetegereza obadde ng'obeera nabyo ewaka nsomeramu tugende mu maaso ndabe oba omulimu ogufuna oba togufuna naye Magi kiki onomba omulimu batombe nze omulimu njagala nguwa omuntu nga atuukiridde okufuna omulimu situukiridde okakasa atuukiridde wanga nebyenkuwadde ekipapula tekisoma nti ntuukiridde anti binsomere byotuukiridde nze ngenda kuwa omulimu erinnya lyange liryo kwebiri saagala linnya lyo linnyayo ndimanyi nabisoma nti kwebiri nti nabisoma kale n'amazima gakulemye okwogera omuntu atandikire wakuyamba gakulemye okwogera nange omuntu akumanyiddeko ddala oli mukunimbira ddala neera nga wozza okuyambibwa ngenda kukuyamba omulimu weeguli egumpe nonkole mulimu weeguli ogenda kukwata bukwasi baketi wali eri mukona ogenda zirabaawo ne brush ogenda okuuta toilet ngenda kuba nkusasula buli lunaku buli lwonnyuka nkusasula Mage kubanga lyenamala naawe nenkulabirira nenkuyamba kino kyosazeewo okunsasula wanyamba ki okujjako okunnangira kino kyosazeewo okunsasula kyosazeewo okunsasula wanyamba ki sinakulangira mmere gwagyerangidde kuba yaginnangiranga William ng'olinga agamba sitogirya naye tewalyanga mmere sinze nagifumbanga ennyumba gy'olusulamu sinze nagisasulanga ani yagisiibangamu agirabirira naye sagisasulanga kasene naye wagisulanga sakulanga sente zange ez'enviiri Magi olw'okuba twayawukana n'osala oleme kunnyamba nga nze nange nakuyamba njogere bye nayitamu ate tuli ku byagaza ki byetagisa tuli ku office byetagisa byewayitamu gwe badde oyogera byaki nze saabiyitamu ebyo badde oyogera byaki bwe mba nabikuyisaamu twajja tubiyitamu babiri nze nani naawe tetwabiyitangamu ffenna William wakkirizanga okubonaabona gwe okujjako okubonaabonya kati bwe mba nkukubye nange mba sikuyiseemu okukuba mba saakiyitamu kasita gwe okyogere bale kijjukira mba zange saakiyitamu wankuba ng'oyagala nakunzija mu maaso gano onfiirize kati singa nsobola okulaba waneno wendi gwe kenyayagala okukuba kafeesi akalungi William tonkwatako wankuba wano kati onkutule Mage kinguddeko mbadde simanyi nti gwali mu ofiisi nze aliwo naye omulimu ogubuliwo ngukugambye nedda toyinza kunkola kintu ekyo Mage kati kusalawo mpa omulimu Mage empapula zange zizi William tewasoma oyagala njogere nnyo buli omu ategeera omuntu aliwo mu ofiisi kati onswaza ofunemu onswaza gwenga wanswazanga ku muzigo we twabeeranga nakuswaza nonnangira buli kimu kyoyagala kyonna kyonna n'okuba emiggo nga bw'oyagala Mage kangende kale njagala nkubulye ni mukama tali anguzi gundi fuluma omulala ayingire okyaliwo fuluma abalala bayingire abaasoma balina ebitabo byabwe okuva Makerere fuluma mukwano ogende Mage nasalawo nesisoma ndabirire ggwe naye era nonnangira ebiga bifaanako bwe biti ani yagaana okusoma igwe ffe twasomera ffe ne tusalawo okubafumbirwa
Fenga twasaba okubafumbirwa nga twasoma. Magi kangende. Batulabye. Kankwesonyiwe naye Mukama ajja kusasula. Yansasula dde mu bulungi ate. Ajja kunsasula. Naye nange akunsasulidde William. Kyonna kyompisizaamu leero. Kyonna kyompisizaamu leero. Naawe ogenda kiyitamu. Ogenda kiyitamu. Onyimye omulimu. William genda okolomera eri nze ndi mu ofiisi. William fuluma ogende. Ne bw'onaako obuzigo obwaggonyo. Nze nakaaba amaziga mu njuyo. Bana mujja mufulumye. Waliwo alemedde mu ofiisi. Kanfulume. Shia. Seba avudde eri ne papula enkyamu. Ayagala kufuna mulimu. Naye Mukama osasula naye omunsasulidde. Nakisaba ngo omunsasulidde at least ansaye nga nina wendi era amaze nansanga. Nze nkoye obumesage obutaliiko ssente. Akasimu kajja simanya wini. N'olowooza bulungi baba. Osebeta sema. Mujje baleko. Nga wabula. Wabula. Byakasente si byangu. Nze mujjukira nze kasita mulabo olulevu luno manyi talusalako. Kwendabira nti yono zigwe mwami Sekikubo. Yono Sekikubo. Aizaaka. Aize oyo mutegedde omujjukira. Obula. Naye nkomyewo kasita. Kati nkomyewo mbadde njagala tumalirize ensonga eyo. Nzize ndabe oba tusobola okuwandiika endagaano eyo. Kozi wasasulako mmeka? Nali nsasuddeko haafu. Nga mummanjaayo haafu kati ne muŋŋamba bwe naaba mmalirizayo nga tukola endagaano. Sente ziri tetukola endagaano. Mbadde njagala nsooke ndabe oba endagaano tusobola ogikola kati nze nkyandeete ssente endagaano mulyoke mugyeeko. Munywanyi oyo kirabyewo. Osobola okusala endagaano nga sente ziriwo. Mwami Sekikubo nogolaba asaagasaaga. Nedalabayo leeta ssente tukuwa endagaano otwale emmotokayo. Kubanga nze mbadde ndowooza twandikoze endagaano nesigala wano mu ofiisi kati nze nkya nenkeera wano ne ssente. Mwami Sekikubo kankubuuze. Gwe walabyeko omwana gwe batuuma erinnya nakuzaalibwa webale nnyo. Lwaki okigeresezza ku mwana twafunye sente ku emmotoka naawe? Emmotoka akiriwo kati akyakamubulira ekyamazima nti ssente bw'oleeta ssente omuntu akola endagaano abeerewo nga witness owa bondi eno aba yeetaaga kasente ate ffe tetulina kasente kati ako kosasula kaalyako chairman kaalyako nowa parking kaalyako kati ovalama tetusobola kasita banamanya nti nno tukoze endagaano nga bonna bajja bakola ki ate nga sente tukola ki tuzirina katubadde tukusaba nga bwe twateesa ate otono ate yali kuva ku ntegeeragana tova ku ntegeeragana yaffe leeta sente tukole endagaano otwale emmotoka kale tekirina buzibu sente emmotoka tozirabye waawo emmotoka wezina ate yange yo sigirabye neddaweeriya mabega wange gye ziri nnyingi ebulira muziri gwegenda gweyingira ddala eri anti kati jjukira luli yali ku mwanjo kati bwe twamanya nti nesasuddwako ne tugyongerayo baleme naye oba okisobola osobola oyitaayitabo n'ogenda n'okola ki akanjirabire eddala enkyalumu nambese balansi wamwe mukole endagaano eyo tamala budde tulabe nga tuvaawo oli musajja mulungi ogereta nkya enkyankeera wano atuule saawa zetuli enkyankeera wano saawa za kumakya zijja banga 3 ngamba tuuseeko ne sente zammwe tukeereko nedda kati gamba chairman owa parking nooli aliwo okiikirira endagaano naye abeerewo naye kuba nze ntuuse kale mwebale nnyo oli musajja motoka weeri kale nja kugifuna enkya kale mukulu Isaac Sekikubo mubeere bulungi kale sente zo yazireeta n'emmotoka ki tukujja kumugujja omusajja osemba gyokutunda gyokutunda mipiira gyokka ogijja kwerewa ala si eyo ate kikubalwawo okujja
emipiira gye najjako emmotoka wajjako emipiira jukira gyali gyejo lebo yali yemweyo gyejo kakati alete sente alete sente bwaleeta sente sente binejja kubimala bumeseji ng'ofuna bwakumuguma naye buli mwana tebulina mulamwa naye ate tukole ekyo bwaleeta sente tukole pulaani endala pulaani B kale tumulinde tewandi tutajja musiboto munywanyi abeeno munywanyi tewandi mututte boto abeeno sebo kiki ng'ate onakuwadde bunakuwazi ate weeraliikirira nze akasente nzize nako tukole endagaano mbawa akasente kamwe akasigalayo nze ngende n'emmotoka yange mumpe endagaano yange wangi nti nzize twabadde tuwugedde eggulu nga ndina okuleeta akasente akasigaddeyo tukole endagaano mumpe emmotoka n'endagaano mbawe sente nze neeyongereyo mukujjukira muzeeyise kikubo okuzijjukira ekyo kirungi nnyo jayo bayiro n'olupapula tukole endagaano mpola munange wootuukidde semanya bagwaze n'ekisiraani ky'omukisa oba ni kisiraani ky'omukisa gwolaba ebyo bibiri biyinza okukwatagana naawe byakwataganye dda mukubalaata va mukubalaata kinaawe jayo bayiro tukole endagaano kyekyatuleesewa njogera bintu birala ate nawo ngamba nti ndi mukubalaata ono gwasanze wano kati waali muyita ajje tukole endagaano muyite tata wandi nga entoze kudaala ate kudaala kati mpita omuntu yafudde ani eyafudde jamusi munywanyi yafudde ate yafudde ddi omuntu gwe twabadde wannaye eggulo nga twogera ne mbagamba ngenda leeta sente mumpe endagaano okufa kuliko obudde okufa kuliko essaawa musajja gwe ye ng'oli mutemu nnyo wali omuntu yali afudde nti ngenda kufa olwaliro oba enkya naye mukulu njagala nkubuuze nze gwe walaba mu ntandikwa otandika ebintu bino nze gwe wakolagana naye naye olunaku lw'eggulo mu ofiisi wabaddemu nga ndeese sente kati njagala nkutegeeze mukulu mpuliriza bulungi eno bondi omuntu gwe walaba gwolina okukwatagana naye ate eno woofiisi buli muntu akoleramu mu bondi muno agwolabye otegedde bulungi so kati oba wakwatagana n'oli kitegeeza nti tobanjanze kubanga nze nebyogerako sikolaki sibimanyi naliwo ng'omuwa sente ezasooka mu ndagano gyemwaniga mukole naliwo tewaliiwo naye ate ennaku ezaddako bwe najjanga nga nkulaba naye nendowooza nti oba emirimu mugikola mwenna aba kati musajja gwe nkubuulire genda obanje mulambo guli makindye james ali makindye genda omubanje yete sooka oleke musajja gwe ndabike obanje oliko ekizibu oliko kisiraani wafiirako mbwa bakukola ki kuba toyinza kungamba nti otuuse ku njegweyegwe y'okwagala okuva mu bwavu ate n'obuddamu otuuse okuwona ebigere ofune emmotoka ate noddayo mu kutambuza ebigere oba tanisa okutengerera katozeyo mu kwavu kati zikyako sina kyakukolera nkubuulira mazima simanyi naye nze nsobola okukuyamba otyo lwaki togera n'onaaba kuweeza n'onaaba kukayayaana naye banga bakuyayananga n'abantu abakusembeza kati nga munywanyi wange ono James yafudde ebibi birino bire naye tukole biri bireke kati James mulekawo mule mirembe emmotoka gyerabire sente zeerabire abantu bakola loose eza buli kala owulira nze kati nkuyambe nkutwale bakunaaze bulungi nnyo oddemu otereere otegedde bulungi oddemu otereere naye ng'emmotoka ogyerabidde bala nti sente zo nazo zeerabidde looso gyerabidde byonna bigenze naye ng'ate bwoba ogenda akabalansi ako wandibadde okaleka sijja kukkiriza nfiirwa emirundi gyonna ziri sente bwe ziba nga zifudde kanzireke zife emmotoka bw'eba eganye kangyesonyiwe naye ate sisobola kukwata kano akasuwaate kensigazza mwate nako nkakulekere sisobola kukola nsobi eyo nedda kanzikirize nfiirweko ekyo kyenfiiriddwa kangende waakiri ne balansi n'atandikira okwo mukulu Isaac nno okoze ensobi ey'amaanyi kangende n'ensobi yange mu nsobi mwe muva engolokofu James yajja kusigala ng'akubanja